I am committing you to the High Court, where you will be heard at the next convenient High Court session. Omulamuzi wa kooti esokerwa ke Nakawa Noah Sajjabbi asinzidde ku biragiro bya ssaababi wa gavumenti ategeeza ng'okunoonyereza mu musango guno bwe kuwedde. Ono mu kooti akiikiriddwa Doreen Yerina. Ssaababi wa gavumenti era aliko n'omusango omulala agwatadde ku Joseph Kanyamunyu ng'amuvunaana n'okukweka emmundu egambibwa okukozesebwa obutemu buno n'ekigendererwa eky'okutta obujulizi. Ssaababi wa gavumenti era agamba nti alina obujulizi obulala obw'abantu abaaliwo ng'akena akubwa amasasi. Kati omulamuzi Sajjabbi n'abasindise Luzira balinde kooti enkulu lw'enaatuula okwosa emisango gya Nnaggomola nabo balyoke batandika okuwozesebwa. Kenneth Akena yakubwa amasasi nga 12 November omwaka oguwedde wakati w'essaawa 12 n'emu eyakawungeezi e Lugogo. Kigambibwa nti ono yakolobola emmotoka ya Kanyamunyu wadde nga ye abyegaana ng'agamba nti okumutwala mu ddwaliro yali akola gwa buzira kisa.